singoga mati yaba datu nifuminzi. Abantu ntuwa na yesu. Singa wachiri muga mati wa mchalo yorue mpisaze. Katukwate chibanja chiriche bamu wa aberomo na abana be tada makaga muganda wa fe. Mchiraba. Neto nza kudira mwana mkazi wa inamia bana munana. Singa wachiri abade na kana kamu wa muga mbakali. Na ye abana munana. Ne mwagala agende bwatyo. Au tugenda kulaba engeje tuchikwata mu mateeka nga tuita mu steps ze mwagala kakati ani bangambya mubera wa bangambe waliwo baba family abalala babira kuno just njaga kula ko bulabi je mubera na makagoli amakaje bagoba mpozi galiwa wa namba ya chairman obuchika no mukugira ya ino buyinza obukola chi jimpe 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 omugandi Ati chine mani, mwenye chakali muterenda kejo za bayanyu, mwenye taba tubanyu. Baba shiange kutucheto. Uja kusama ngaba ntunga mkunduwa. Eto ni chumani mwenye chumuka sayama. Encha. Nze simanyi, chirieri mwe mikwano. Na yetu kutu nyumba, situ ino udutaro, abo bakazi. Mwamu ajaya majambi ya bwa ngambi ya. Abakazi bayaya abo. Unona yetu mkwati ya jambi ya. Mwakuno kuzao, waina abo saja bayaya yu mutamu. Ati mwamu goba, kati mwamu goba. Mwamu goba mloza na veda watia. Kati mneda mulabe. Mwamu goba mloza teyani funye msaja mulala. Mwamu goba. Na mungu chawa. Atendo jiazala abana. Na yungu ndi mbwe. Kata abana. Abana bai nebi yabo. Kati na tata wawo. Kiyagena na abana. Yafuno msajo mulala. Kati mbagana agabana yabintu yu msajo. Ati chembagama. Kati singa wakoma umu makage. Ati njo wene. Tunye na abana wakuzeko. Abana wajia kubabu ulira saidi. Jebakorachi. Jebagara wakuraga. Ulira. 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 Agoma gesi waga funi. Kakati muulirize. Kakati muulirize. Kakati bye tukayana wano tebigenda kola solution kakati mukole bwe muti muzo okungana wano encha chikola mboza mwe muchikole wemba musobola muchikole wemba te musobola it's okay naye nga mumanyi organization oba kisoboka okay kubaye njaga agenda ka eriya ewali amakage njaga nyina report je njagalo kola njaga genda yo ndabe yo ndabe bibanja byagamba bye mwa mugoba mu just that je ngendo okwambuka wanje abana be bazala mwe bali abana yabasula onafuna abasajja kati nawe nawe otegera anti yagamba abana be bali kuchalo batayaya abana we bali babo nabo abali yeyo kati waloza tibali abana we bali bakaba koze bakola mu sukuti mu Abana we bali n'abakozi we bali Yangambye abana be mwabagoba mitubi yawe mwaga bitunda Kati kale kantu keyo ndabo babya bitu aliwe yajja na stule bintu byona jo munyumba na bitwala Oh no uyo wenyine kati no kwagamba bintu tibi wewe wenyine ya stule na bitwala eri Kati abana bali nawe basula we bali Tebali mati bakola kibaberawo amazi baga basenere mere baba fu Ate kati baga Kati yagara tukore tutya Kale kati basebo mwe bali nyo mwe bali leddala Kaneyongereyo Nze ndabe kanambuleko kuchalo cha mwenjaga kulaba olije mwa mugoba. Mukiriza. Mwaga kumpeleke. Tugende, tugende. Tugende tumulabe, tugende tumulabe. Tugende tumulabe. Kale. Tugende nyo, I am in behalf of Mr. Majidi tugende. Tugende. Oluvanyuma lwebyo byonna abalamu boogedde. Sara yogedde mujawa Sara yogedde naganya okumanya amakaga Sara je bamugoba galirudda wabwe gaba je gali abaana tebo bagamba ki wano wetu yimiridde ge maka ga Sara mwe yali abeera balamu be mubagambe okuba nti no mwe bamugoba emabega wali ye nyumba njaga ntuke woko ndabe wali watya abaana nga bwe mulabye oluyogaano olwa abaana mwe bali bwe baba mwe bali mu mbeera ki tulabe abaana ba Sara tuyinza bayamba tutya ate wamu naye ate oli kati lwaki odduka obadde onziruka oli otya nakushemererwa I'm fine. How are you?
ewaka wali watya? Walungi. Mami nga temumusanyukira kiki? Kati ani abakuumako wano awaka? Tubadde nga tubeerawo ffeka kati taata. Kakati mami temumumisinga. Ndi wano mbadde nkyanyumyamu n'abaana ba Sara bambi bawala bali wano eno basanyusa bali mukumbulira embeera gye bayitamu bali mukumbulira nti ye ekituufu bamisinga maama waabwe naye tebalina kyakola maama waabwe kaakati mukozeewo ekyokulaba nga maama akomawo mulina kye mukozeewo mwamugambako akomewo twamugamba naye kale n'atabifaako tayagala akomawo naye mwe mwagala akomewo tayabifaako mwe mwagala maama akomewo twagala nawe oyagala maama akomewo twagala kubeera naye mwagala kubeera naye lwaki tokomawo n'obeera mu baanabo bakubuulire nga bwe bajja ng'okunzita ne bamenya n'oluggi maama baali baagala kutta mami wamu namwe mukikiriza maama agirenga agenda asobole okutaasa obulamu kati singa bali ba anko bamwe bagamba nti no mami wamwe akomewo tebajja mmutta munaasanyuka abeere naffe twagala kubeera naye kubanga bwajja ene ajja tubonyaabonya bubonyaabwe ate batya anti kale nsimanyi kale ki twagala kubeera naye mwagala kubeera naye anti akomewo wano mwagala agenda eri gy'ali asiki ekyabagana ogenda gy'ali ataata kale yatuga okay kati baliwo abazi obbaku kati mmwe yabagamba mwenoonyeze mwe mulina ssente tetuzirina kati enva muzijjawo mweyiiya mutya mufuna obulenzi bw'okukyalo ne bubalinga kati mumbuulira nti mubinoonya mutya anti amatooke gye galiwo amatooke tuteekamu tugulako ku nyaanya anti kyembuuza ennyaanya muziguzisa ki nga temukola temulina ssente ate maama amwe ye abasindikira ssente kaakati mwagala ebyo mbyogere nga bano bataata bamwe bawulira anko bammwe bamanye bye muyitamu bakyuse nenjaga mbagambe nga muwulira anti njaga kibagamba tuwulire kyebagamba muwulidde ngenda bagamba lindako togenda jangu wano jangu anko mulamu wange abaana bano ndabye mbadde mu kafubo nabo mukwano babadde bambuulira bye bayitamu baŋŋambye nga njogera nabo bawulira baŋŋambye mbu babonaabona kituufu oba si kituufu wangi mubonaabona mutya mwogere nga bakitamwe bawulira wetugenda ofuna fiizi bw'ovaayo batugoba ku ssomero ne tujja wano n'omalawo wiiki ne ku ssomero okola bubi ate nga ssente kale nga fiizi nga zibuze bw'ogenda ozifuna kale kiba kizibu gw'obonaabona otya emmere ffe twenoonyeza ebyokulya tebabituwa mubinoonya mutya mukola ayimirira wano oyindako okutuula mukola kati ebyokulya mubinoonya mutya mubiguzisa ki enva kale batugamba twenoonyeza enva twalima ebijanjalo ne biggwako kati agamba twenoonyeza enva ani yabagamba mwenoonyeza enva tata mwenyini twegulira mugiguzisa ki nga temukola mugiguzisa ki mugiguzisa ki yogera maama atusinikira ssente okay aha te mugambye mbuna abato abataate bo babadde ki
Babera ne mama amuli omuto. Abayisa bulungi oba bubi? Temumanyi. Mama amuli omuto ate mwa abakulu abayisa atya bulungi oba bubi? Mama wafu omuto. Petubeera ne tetubeera naye. Eno tajjayo tajjirayo ddala. Ajjayo oba tajjayo? Ajjawo olumu bwajja n'akola ki? N'agenda. N'abalabako n'ababuuzaako? N'atuuzaako kale. Gamba ye generally si muntu mubi. Si muntu mubi gye muli. Si muntu mubi. Naye kale lwakuba embeera mbi. Embeera mbi eyammwe. Ki kye mwagala mbayambe mumbuulire kuba nnyina pawa ebayamba mumbuulire. Mwagala agenda ne maama wammwe? Oba maama wammwe akomewo abeere wano mu maka gammwe nammwe? Lwaki mwagala agenda naye? Eno si walungi watya? Mumbuulire nno ensonga zammwe nzitwala wa Kayihura. Kayihura mumanyi? Yakulira poliisi yonna. Ye Meja Jeno. IGP. Mumuwulira? Mumbuulire bye mumbuulira kati olaba bye bakwata awo ngenda twala akatami nkazanyire Kayihura mubuulire ebibadde wano. Mugambe nti abaana bwe bati Kayihura akubire abapoliisi wano essimu abagambe genda ku kyalo bwebaki ne bwekiti okole bw'oti ne bw'oti. Kati mumbuulire ebibaluma nga temulekeseyo neki? Buli yaba abonyaabonya agenda kusasulira kye yakola mumbuulire. Gw'obonaabona oti? N'engoye twegulira. N'engoye mwegulira. Okay. Mwaga maama mwakomewo oba temwagala? Anti bw'akomawo abantu bagamba nti bajja mmutta. Aha, weebale nnyo. Ani yagamba nti ajja mmutta? Anko baffe. Amannya, yogera erinnya. Wundugu? Mumuleke, ani? Naibu. Nedda, yogera erisoose. Wundugu. Wundugu, ate omulala? Neyibu. Neyibu? Kale bali bangi naye kale bemanyiko bati. Igwe yogera bomanyi? Neyibu. Yibu omumaze? Ne Musa. Ne Musa wali ku bano? Ne chairman we. Wundugu, neyibu, ne Musa, ne chairman ero si wano we kyalo kino bakiyitani? Kishenga. Kakati? Ye chairman. Ate omulala? Bangi kale. Abalobe ani? Ne Abudu. Abo bonna be mwogedde webali wano. Mwabo be mwogedde kuliko abali wano.